batoko bwa manyo bwachagenda masera obuliwo amuna foru nakorarero iranga kigama anti wakati mu buli kimucho na uliriza anti yokule ni waliwo obuzibu bwa manyo botani sogenda maso kongera okutisa ensi oluvanyuma lwa damu okufuna obuzibu ya amazi munda mugwagala yokule ni gabagama anti amazi gatuso okuzenga ka ebitundu ebisinga obungi iranga banenya gamete gwangala rasa anti rasa andi banga eyasobodde okugenda maso okongera okulabanga damu enefuna obuzibu irango kusira kumauli ya gavyo gala ganti abantu abawera emitwalo enamu yukumibiri munda mugwanga lino elite wa Ukraine bebagenda maso okongera okufuna obuzibu nga amazi gatanisa okutambula kwanja alira mu bitundu ebenja ulo noko etule gwanga ero oluvanyuma lwa damu esange mu kitundu kya bayita nipro awulirizo okongera okufuna obuzibu iranga kigamba ndi Russia yandibanga eyasobodde okukosa damu eno nekivaako okono amazi ogenda maso okongera okubera yo Mugago baita Liva Nova okuliko damu eno jibaita kakoka damu elimu chituni chibaita nipuro etani sogena angifuwa mazi mbitunde bili mwabantu iranga government enengeza nga iwa mune government gwangala Amerika nese ndale zamburaya rasho kola minibyo na monafi waso wadokolewa wabula government gwangala rase samba za maule gona gona hagogeru anti osanga yevuna inzi wa auliriza mkoseba kwa damu eno vili dekama zo kutani kwa gena gaganja ala negatuka no gena gatuka mbitundu vya abantu wabulijo auliriza na dalambuli chimucho nanga wachitambula iranga government gwangala Amerika monafi evude yo negama anti rase sana wakati mkufumi vya kuminibyo na tani soge nange kora negama ndi chichamu rasha chiyakoze okukosa damu eno nechivako buzubu nobo na bugenda maso era buli kimucho na auliriza nga bwekigenda maso kongera okutambula era nti rasha chiyakoze tani kedobo nambiro wade yega nyindi teri mabega wabakoseza damu eno okutani kukufuwa amazi era rasha egama ntu wakati mu buli kimucho na nga bwekigenda maso nti bwandi bobulu mbaga nyoba kolibwa government okongera okono nerinyali yayo nti yoka nyini yasodo kolo bulu mbaga nyikudamu eno ekyavuddeko amazi okujjula legata niko kwanjala mbitundu ebirimu abantu babulijjo era nti rasha kyekoze wakati mu kuyamba kamazi gano kendera gabadde gagenda nga gongera bweyongeza okutambula ogenda mu bitundu awuliriza ebintu bya bulijjo rasha erangiridde akaseera kakazigizige mu katundu kano nga akatundu kano rasha ekavunaanyizibwako akayitibwa kerison keyawamba munafu okuva ku ludda luli olwa gavumenti gwanga lya Ukraine ng'ekyali mu bukulembeze mu gwanga erumu nyini munafu nga bigenda maso kwongera okutambula era nti wadde bwebitoobo lukyagenda maso kwongera okutambula kigambo anti kulanaga nuko kutaka nkubadde kuchagenda maso awuliriza wakati wensi zino zombi Russia nensi jabaita Ukraine nga kuchagenda maso kongera okubumboja era nti wadona kuleguro bwato omukulembeze ono gwebaita Vladimir Zelensky yasobodde okutendereza amajege mu ngeri gyegasobodde okukola ekisoboka kyonna n'okulemesa Russia wakati mu kongera obatu alintaji n'okubamaka ebitundu byabwe embeera si bweto munafe bweto bwere era nga kigamba nti abajasi ba Ukraine mu kiro ekikesezo olunaku olwaliro mbavuddeyo ne bakakasa ati olunaku lweggulo basanze obuzibu obw'amaanyi oluvannyuma lw'okukubibwa obubi ennyo ne batuuka n'okudduka ne badda emabega mayiro eziwera nnya nnamba okusobola okunywa obulamu bwabwe era bagamba nti wadde baze emabega niye ate basobolwa bajja kusobola okuddamu okwenyweza n'okuddamu okulumba obutereevu okuba okulaba nga ddala ebitundu bino byonna basobola okubyeddiza negenda maaso kwongera okunyweza ennumba zaabwe awuliriza mu lutalo lwe balimu era olukyatambula addala mu kitundu kyennyini Russia yarumba enseno mwaka ogwedde ogwa 2022 era bukyanga Russia erumba enseno gye bayita Ukraine awuliriza ennaku ezitambudde ziri eyo mu nnaku awuliriza nga bina munkaga mwenda zennaku ezakatambulako bukyanga olutalo luno oba bukyanga Russia esalawo okulumba enseno okugikuba n'okugituusa munnaffe aweri olunaku olwaliro era omukulembeze w'enseno gwe bayita Vladimir Zelensky munnaffe avuddeyo n'agamba nti akola ekisoboka kyonna n'agamba nti ebyokulwanyisa bimaze okubasuubizibwa mu kuva mu nsi ez'enjawulo n'agamba nti bagenda kola ekisoboka kyonna oluvannyuma lw'okufuna ebyokulwanyisa eby'omulembe nabo okusobola okunula ebitundu byonna Russia byeyawamba olwo nno ne basobola okuba ddala basobola
asobola okubyeddiza okuva mikono ejarwa chokudda mikono ejabe kenyin awuliriza mbuli kimu kyonna nga bekigenda kitambula era nti wakati mbona nevala evdimiru ze nevizeles kavumiridde ejarwa chogeza kukongola okwonoona okwonoona damu eno nti ebadde enkulu nnyo wakati mu nsonga ezikwatagana ku byobulamu wabula nti amazzi gonna kati Russia yagatadde bya demajinze damu eno amazzi ne gatandika okufa okuva mu bitundu emu okudda awuliriza mu bitundu okudda mu bitundu awuliriza ebyabantu minisita wa gavumenti gwangalalaso w'ensonga z'ebyokwerinda bamuyita genosagei shawugu bakenyini bwabadde annyonnyola agambye nti wakati mu kulwanagana okw'amaanyi okwabadde ku nkingiza ddaamu eno nti abajaasi ba gavumenti ya Ukraine bo kenyini be bakoseza ddaamu eno be bagikubye ne bagikosa era nevaako obuzibu kati balina okukola ekisoboka kyonna okwongera okulabira ddala awuliriza nga basobola bulungi nnyo okulaba nga embeera eno esobola okukakana abantu 1,200 kigamba nti bandidduka mu bitundu olw'amazzi ageesomba buli kaseera agongera okuyingira mu bitundu ebyo awuliriza nga gava ku ddaamu eyakoseddwa wadde bwebitu okwokulwanagana okw'okuttaka kubadde kukyagenda maaso mu kitundu kye bayita bakamuti awuliriza Russia eyongedde okukakasa wonna n'egamba nti wakati esobodde okulemesa ennumba ezibadde zikolebwa okuva mu kitundu ky'obuvanjuba obw'ekibuga kino kye bayita bakamuti ng'amagye ga gavumenti kennyini gabadde galumba Russia egambye nti efunye obukakafu obulaga nti waliwo abalwanyi abapangisiddwa okuva mu mawanga agatali gamu era ng'abalwanyi bano nabo basindikiddwa munda mu ggwanga la Ukraine nga bafuna ssente okusobola okulwana nga bw'olaba Russia bw'erina ba wagina gurupu nabo abalwana obwesingirire okusobola okulaba nga balemesa amagye ga gavumenti awuliriza okwongera okulaba nti gatugome Russia mu gutundu amunafu ogwo gwennyini era nga Russia egamba nti avubuka abamu bavudde mu nsi za Asia n'abalala bavudde mu nsi munafu awuliriza eza Bulaaya wakati mu buli kimu kyonna nga bwekigenda maaso okwongera okutambula mu buli kimu era kigamba nti waliwo nesi gye bayita Belgium naye kennyini yandibanga nayo yasindise awuliriza abamu kavubuka ogenda okulwana munda mu ggwanga ero wabula Russia ebalabudde erabudde Russia erabudde awuliriza egambye tulabula nesi kulabula okunoonyereza ku kyagenda mu maaso munnaffe wonna era gavumenti eggwanga la Russia egambye nti waliwo n'ebyokulwanyisa byasindikiddwa okuva mu nsi gye bayita Belgium n'ebisindikibwa ku ttaka ly'eggwanga la Russia okusinga ku ggwanga lya Ukraine okusobola okubyambisa wakati mu kulwanagana okuli mu kitundu ky'ekimu kyekyo awuliriza era nti waliwo kampuni mu ggwanga la Belgium yekola ebyokulwanyisa bino munnaffe awuliriza era bw'atyo minisita prime minister wa gavumenti eggwanga la Belgium amuyita de Krom yekennyini avuddeyo n'agenda maaso okwongera okulaba nga ddala asobola okwesamula ebintu bino byonna ebitandisa okugenda nga by'omugwogerwako wakati mu kuwaayo ebyokulwanyisa ebigenda maaso okwongera okukozesebwa mu lutalo oluno lwe bali munnaffe olwaliro wadde bwebitu Russia ezzeemu mu kiro ekikaisezza olunaku olwaliro n'esobola okuddamu okukola ennumba ez'amaanyi ku nkengeza ekibuga kye bayita akakevu nga kyekyokumi mu bunene awuliriza mu Ukraine munda era ndi kigamba nti waliwo DPM ey'ebyokulwanyisa esobodde okuba ndi ekubibwa waliwo nti n'ebyokulwanyisa ebimu ebadde biteekeddwa ku gatanka nabyo bisobodde okwonoonebwa awuliriza mu kitundu ekyo kyennyini era nti wadde bwebitu bwe bukyagenda maaso okwongera okutambula Ukraine eyongedde okwewaana n'egamba nti wadde agenda maso okusanga obuzibu wabula esobodde bulungi nnyo okusiba ekisenge kyayo okulaba nti balemesebwa era nti balemesa enteekateeka z'omukulu ono gwe bayita Putin akulembera Russia okwongera okuwamba ensi yaabwe era nti bagenda kulwana bwezingirire nnyo nnyini ddala awuliriza ku ngeri ya buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kitambula era bw'atyo Russia egambye nti waliwo ensi ezitandise okusindika abalwanyi mu lutalo munda mu ggwanga la Ukraine Russia awuliriza ezirabula n'egamba nti wadde ebyokulwanyisa bitwalibwa ejja kubikuba ebisaanyeewo era n'ensi ezinaaba zitwala ebyokulwanyisa munda mu ggwanga ero nayo kennyini ejja kuzisaanyizaawo ddala nga ensi gye bayita Belgium awuliriza mu kitundu kyennyini era ng'olunaku lw'eggulo bw'atyo ambasada w'eggwanga lya Belgium ng'atuula mu kibuga Moscow ekya Russia minisitule y'ensonga ez'ebweru eya Russia yamuyise n'ebaako ensonga z'esobola okumubuuza ku bikwatagana n'ebyokulwanyisa ebisindikibwa mu Ukraine munda n'abavubuka abalwanyi abagambibwa
abanti bandibanga bava maje ga government gwanga la Belgium ogenda okwenyigira mu lutalo nolo enyenyi ngabwe rugenda maso kongera okubera mu kitundu kyenyenyi iranga rashira bu de Belgium ne government Belgium yandibanga tandise okusimula ache cha jja kusobola erejira bu de ne government inokumya bunambiro byonabiriko obanse echo emoto kazayo zonaze sindise zokutaka ejja kuzikubesanyize wo dalam obutaze wadde emoto kanemu kubuli kimu kyonna rashira government wakati ndona mwezo gw'okutano mwako gw'eddenge nakozo mwezi makumi abiri mu bereni ndi waliwo emmotoka ezalabibwanga nkola ya gwanga la Belgium nga ziri kutaka mu gwanga eriyitibwa Ukraine nga zirwana era nga zirwana wakati mu buli kimu kyonna awuliriza nga bwe biri n'engeri gye bigenda maaso okwongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso akwongera okutambula buli kimu kyonna era mu mbeera eriwo munafa awuliriza ab'obuyinza munda mu gwanga mu kibuga kye bayita Brussels bongedde okuvaayo ne bagamba nti awuliriza agamye nti kituufu bwato Prime Minister w'eggwanga Belgium asamba za mawulire n'agamba mwita alekeza na Decro agambye nti awuliriza wadde twasindika emmotoka zino mu Beri mu Ukraine okulwana naye twagamba omukulu gwe bayita Zelensky nti emmotoka zino tezitambuzibwa batezikozesebwa okumpi n'ensalo ya Russia zirina kubeera mu nda eno okulwanyisa abaana abavubuka babayita bawagina naye bwe kiba nga tezaaleteddwa ku nsalo zikola ennumba akyo kikyamu era ffe tetukiriimu wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso kwongera okutambula era Decro bwato Prime Minister alagidde ekitongole ky'eggwanga lya Belgium ekikesi okwongera okukwatagana n'ekitongole ky'eggwanga lya Ukraine okwongera okuzuula ekituufu ku bigambo Russia ne Putin bye bagamba basobola okubitereza ku buli kimu kyonna nga bwe kigenda kitambula ezimu ku nsi za Bulaaya lwaki zikyatidde okuwa Ukraine ebyokulwanyisa eby'amaanyi ziyinza okuyambisa ebyokulwanyisa bino ate nezebikozesa okulumba Russia munda waayo ekimu ku bintu bwe tebakyakkiririza bagamba nti bwe kiba nga ddala tuwawo ebyokulwanyisa bino mubikozese munda mu Ukraine kubanga mwe muli ababalumba basobole okuvaamu bwe bavaamu temuddamu kuwoolera na kulumba ate genda kulumba nsi gye mugamba nti yalumba ekigenda okuddamu tekigenda kubeera kirungi ebinaavaamu wandeesange ng'ate si birungi amunaffe n'akamu ku buli kimu kyonna amunaffe nga bwe kigenda nga kitambula era nti wadde bwe bityo ye Zelensky yewaana agamba nti watuuse ajja kusobola okuwangula olutalo luno okulinya ku nfeete kubanga ddala atandise ogenda nga awuliziganya n'agamu ku mawanga era n'okutandika okulowooza okufuma obwa ebyokulwanyisa eby'amaanyi ddala okuyambako mu kusobola okumalawo embeera eno n'okusanyizaawo ddala enteekateeka za Russia n'okubaza emabega mu bitundu wabula nga mpaawo kyonna akyalaze nti waliwo okudda emabega munaffe okusobola okukolebwa kanya ne gavumenti eggwanga lye bayita China era nga Amerika enenya China nga waliwo ne kampuni emunda mu ggwanga lya China Amerika gy'enenya ng'egamba nti kampuni eno yekoze ekisoboka kyonna okutuusa Iran ku buwanguzi bw'okukola emizinga egy'amaanyi mu nsi eno olunafu olunaku olwaliro Amerika erangiridde mbutongole nga bwetadde nati ez'amaanyi ku kampuni emu okuva munda mu ggwanga erya China era ng'ensonga eziviiriddeko okuteeka nati ku kampuni eno nga kigamba nti yeyamba gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran Iran okutuuka n'okukola omuzingo guyitibwa hypersonic missile Iran amunaffe gwe yagezesezza wabula wadde bw'ebitu ebikyagenda maaso nga ngero okutambula Iran eyongedde okuvaayo n'ogenda maaso okwongera okukakasa ensi yonna n'egamba nti ejagenda maaso okwongera okukola ekisoboka kyonna okwongera okulaba ng'etuukagana n'omutindo mu nsonga zikwatagana ebyokwerinda mu nsi awuliriza olunaku munafu olwaliro era nga gavumenti eggwanga lya Amerika egamba nayo tegenda kuweera ejagenda maaso okwongera okukola buli ekyetaagisa kyonna okulemesa Iran okutuuka kukola ly'okufuna ebyokulwanyisa eby'amaanyi naddala ebyo ebya nukuliya munafu okulabira ddala nga bagenda maaso okwongera okubituukako wabula gavumenti eggwanga lya Iran ng'eyita mu minisita wa Iran ow'ensongeze bweru awuliriza agambye nti wali agenda kulemesa Iran kutuwa ku buwanguzi bwonna bwe yeetaaga okugenda maaso okwongera okukulaakulana naddala ku bintu ebitali bimu omuli munafu awuliriza okunyweza ebyokwenda munda mu ggwanga eryo awuliriza n'okufuna nukuliya agenda okuyamba munafu awuliriza ku bannansi bw'eggwanga lya Iran awukuliriza mu bitundu munafu ebitali bimu era Amerika egamba nti kampuni z'eggwanga lya China zikukusa ebintu ebyambisa omukola emizinga egy'omulembe era n'ebitwalibwa n'ebiweebwa gavumenti y'eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran okwongera okutuuka ku bino byonna munnaffe ng'ebigenda maaso munnaffe okwongera okutambula era Amerika egamba tegenda kulonzalonza kuteeka nati awuliriza kampuni yonna
enezuli bwanteri mabega okuyamba Iran Iran okutwa kukula lyetu seko lunako olwalero nokutoka kugenda maso kwangira okulaba nga ebana amanyi gefunye mu kuwesemezinga gitalichimu nga gino gyasobodde okuvayo nerangira nokulaga mu butongole awulizanga bwejatokedwako Iran gavumenti gwangala America erimu kutya era erimu kusatira okwamanyi olwenkolagana ya Iran jeina nobakabaka bigwanga awuliriza erya Saudi Arabia era bwato mukulembeze wegwanga la America bamuyita Joe Biden yeke nyini kyakoze yasindise musajja we minister w'ensonga ezebweru gwe bayita Blinken n'agenda awuliriza mu kibuga Riyadh onakuleggulo n'asinkana munafe n'omulangira Muhammad bin Salman okuteesa n'okunyweza enkolagana yaabwe munafe wakati w'ensi zombi America evuddeyo negamba nti ejagenda maaso okwongera okunyweza endagaano zonna n'omukwano gwa Namadala oguliwo wakati w'eggwanga erya Saudi Arabia n'eggwanga lya America ebbanga lyonna lye banambala nga bakyakwatagana bulungi munnaffe buli kimu kyonna era bwato minisita ono Blinken yategeezezza omulangira Muhammad bin Salman n'agamba nti enkola ey'okunyweza ebyokwerina mu gutundu n'okulaba nga bakola n'okulwanyisa ebikola eby'obulumbaganyi bw'aba Islamic State byonna bisobola okuba nga ddala munnaffe bigwerawo ddala America etendereza nnyo Saudi olw'omulimu gwe yakola okujja bannansi b'eggwanga lya America mu ggwanga erya Sudani ewabadde okulwanagana okw'amaanyi era okukyaliyo n'okutuuka olunaku olwaleero yagambye nti eggwanga lya Saudi Arabia lyakola omulimu gwa Namadala okwongera okulaba nga liyambako mu kujja bannansi b'eggwanga lya America munda mu ggwanga lya Sudani nga babayisa ku mwalo gwe bayita Port Sudani okwongera okubatuusa eri munda mu ggwanga lya Sudan munda mu ggwanga lya Saudi Arabia okwongera okulaba nga ddala badduka ekibambula ky'olutalo oluliyo n'okutuuka olunaku olwaleero America egamente jagenda masi retendereza obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia we butuusa olunaku olwaleero okwongera okulaba nga olutalo awuliriza olubadde munda mu ggwanga lye bayita Yemen nalwo nga lutuuka mu ngeri y'okulaba nga lukomekerezebwa olwo nno Yemen okwongera okutuula n'okubeera mu ngeri eya Namadala mu buli kimu kyonna nga bwe kitambula omulangira Muhammad bin Salman akulembera obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia nga Crown Prince olunaku olwaleero avuddeyo n'agamba nti tewali mutawaana gonna Saudi Arabia na America bajja kwongera okugenda maaso okwongera okutebenkeza ogutundu gonna awuliriza n'okwongera okulaba nga Middle East yonna eyongera okutambula nga tewali buzibu n'embeera nga bweri awuliriza ne bwegenda maaso munnaffe okwongera okutambula era bateeseza mu ngeri y'okunyweza naddala mbikwatagana ku ebyenfuna Economic Cooperation wakati w'ensi zino zombi Saudi Arabia na America n'okuddamu okwetegereza endagaano nyingi ezizenga zigenda zikolebwa wakati w'ensi zino Saudi Arabia n'eggwanga lino munnaffe eriyitibwa Saudi Arabia awuliriza mu gotondo gwennyini Minisita ono owa gavumenti eggwanga lya America gwe bayita Blinken nakati akyali mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia ng'olunaku olwaleero agenda kwetaba mu lukiiko oluyitibwa Gulf Cooperation Council baminisita bwe bagenda okutuula mu kibuga Riyadh eri mu bwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia era bwe yamaze okusinkana omulangira Muhammad bin Salman n'asinkana minisita munne bwe bafaanaganya emirimu gwe bayita Prince Faisal bin Farhan wakati awuliriza mu nteeseganya z'enkiiko omunafe ezitaliisimu okwongera okulaba nga zitambula bulungi mu nsonga zonna n'engeri gye zigenda maaso munnaffe okwongera okutambula era bwato minisita wa gavumenti eggwanga lya America yavuddeyo n'agamba nti America ejja kukola ekisoboka kyonna okwongera okulaba nga enkolagana n'entebe n'obutebenkevu wonna mu kyonde ky'abarabu nga bongera okutebenkerera ddala n'okwongera okutambula munnaffe nga twali mutawaana gonna wabula America ze n'egamba nti kikafuuwe bagenda kukola buli kyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga balemesa Iran naddala okugenda maaso okuba n'ebyokulwanyisa eby'omutawaana awuliriza n'okukola ebyokulwanyisa bya nukuliya mu mbeera nga bwegenda etambula era nga America okusalawo ogenda maaso okwongera okuzza omukwano gwayo n'obwakabaka buno bw'eggwanga lya Saudi Arabia akivudde ku ngeri America gyebadde etandise okugenda nga efunamu obutakkaanya awuliriza wakati waayo n'ensi zino eziri mu kyondo ky'abawarabu era nga gye buvuddeko United Arab Emirates
FC yatuse n'okuvaayo negamba nti yandiva awuliriza mukolagana yaayo ne America mu bikwatagana n'okulondola amazzi ku liyanja eriri mu kitundu kyekimu kyekyo olw'obubbi bumbi buli kaseera munnaffe bugenda bweyongera era nga kigamba nti America ebadde etandise okusuula ogwa nagamba era nti ababbi n'abawambi b'emmeeri ku mazzi buli kaseera babadde bazze okweyongera okugenda maaso okwongera okuwamba emmeeri ekyanyiza amawanga gano ne gatuuka n'okwagala okuva mu ndagaano zonna munnaffe zaali zikoleddwa n'ekyokubiri nti Saudi Arabia ebadde etandise okugenda ng'ekyukira ddala era nti Saudi yatuuka yakyuka kati entoli etambulira ku ggwanga baliyita abasa kwetambula olunaku olwaliro munnaffe n'eggwanga erya China kweri munnaffe olunaku olwaliro era nti ensonga lwaki Saudi yazzeemu n'erangirira mu butongole nga beegenda n'okwongera okukendeeza ku bungi bw'amafuta agasimibwa buli lunaku ekimu ku byetaako za Amerika byetaagala kuwulirirako ddala ng'egamba nti ekikolwa ekyo si kirungi munnaffe n'akamu era nti wakati mbenna era nti Saudi Arabia ekyo okusalawo ekyokugenda maaso okwongera okulaba nga yeegatta ku mukago gwe bayita BRICS nakyo kisuza Amerika ddala nga teyeebase mu bino byonna munnaffe mu ngeri gye bigenda nga bitambula n'esalawo batuule ku mmeeze mbanyweze enkolagana eya nnamaddala na buli kimu kyonna nga bukirina okugenda maaso awuliriza munnaffe okwongera okutambula munnaffe buli kimu kyonna era nti wadde bwe bitwo ensi n'okutuuka olunaku olwaliro ekyagenda maaso okwongera okwewuunya gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran Iran kyatuuseeko olunaku lw'eggulo anti Iran mu butongole yalangiridde nga bw'ekoze omuzinga oguyitibwa hypersonic missile ogudduka era nga kigamba nti omuzinga guno gudduka emirundi 15 okusinga eddoboozi bwe gubanga ddala gusobodde okasukibwa obutereevu ne gusobola okukola omulimu ogwago gwonna buli kimu kyonna Iran yabadde n'emikolo ebiro nakku lw'eggulo mwali okwabadde okutongoza omuzinga guno gwe bayita Alfata awuliriza omuli n'okugulawo embassy ya mu kibuga kibayita Riyadh erimba kabaka b'eggwanga lya Saudi Arabia awuliriza naddala wakati mu mbeera zonna nga bwe zigenda maaso okwongera okutambula Iran buli kaseera eyongera okugenda maaso n'okwezimba ssaako awuliriza n'okwongera okukulaakulana ku nsonga ez'enjawulo era nga n'enkolagana ne Saudi Arabia eyatandikibwawo naye kennyini abakulu bano tebasuza bulungi bakyatetenkanya lwaki kiri bwe kito ne beekengera nti kiyinza n'okulemesa enteekateeka y'okuteekawo enkola gano wakati waabwe n'eggwanga erya Israel awuliriza mu gutundogo mu mbeera zonna nga bwe zitambula.